Kadama wa contract njala twegeyeemu. Kadama wa contract abatolose ebyammwe biralamuko kuba buyama bitegeereke. Kadama wa contract olemu otya obufumbo bw'e Uganda. Nina ekintu kyenzize neneebuuzaako ogumiikiriza otya omuwala n'okola mu nnyumba emu mwaka gumu 2 3 kale katugambe 2 gye emyaka 2 ng'oli mu nnyumba emu. Bano abantu lina ejjogole batulinako ddala obufumbo bukulema buti. Lina ejjogole abaana abakazi naye omwe kiringa kiri wano oba omukazi n'akugamba ekigambo n'omutulira ng'osobola omuddamu ng'ate ansi ogirina naye n'osalawo n'ogamba ne kansirike. Ye afuuka omugezi nze nfuuka omusiru. Mukazi n'agamba zukukazina essaawa webakezi n'essaawa yakutegeerera waalaba ng'engoye ettutu liyiseemu naddala n'akugamba genda oleege yategeera sabbuuni gw'olina okunaaba n'omusirikirira. Kyakwebuuza obuvumu bwe tufuna wano nga tuli mu contract tukola n'ogamba nedda kamuleke nze kanfuuka omusiru mu maaso ge yafuuka omugezi nekikulemerera okigattagatta ng'oli mu bufumbo e Uganda. Kiki ekitupikawo nze kubuuza gyatwegeyeemu bwegeya kiki ekitupika wetubeera e Uganda ekikuleetera obuteguya omusajja mu ddakiika emu waakwogerako opyu nga gwe wayiseemu dda. Abatolose ebyammwe bitegeereka olaba omuntu alemereddwa ennyumba z'abaana abantu ante baagala jjooga omwana omutolose omugambako leero enkya ayitamu nafuna ennyumba endala. Leero omugambako alaba akajanja akasusse waliwo eyaŋŋamba yalina mukama we omulungi naye mbulumu yamugamba leega amabeere just leega amabeere. Omwana yamugamba gwani gw'omanyiira nze ndeega amabeere ku bbanga lyemaze nga sireega ndeega amabeere yayitamu. Omukazi yagenda ova mu kisenge nga Kadama yayiseemu dda. Kati abatolose ebyammwe bitegeereka. Kati neebuuza Kadama wa contract agumira lino ejjoogo ly'abakazi. Omukazi ajja n'akugamba ekigambo ng'olina ansa ng'oba olina ekibuuzo ky'osobola omubuuza naye n'ogamba nedda kamuleke. Ne bakubuuza ekintu ng'olabira ddala yalina okuba nga yamanyi gye kiri naye akikubuuza. Ku lw'omukago omukazi wange mbu yalina emikolo oba yalina kakike yali ayagala munoonyeze ye yakagula teyakandagaako simanyi. Omanyi gwe okunoonya ekintu ky'otamanyi n'aŋŋamba nyina eddakiika 5 okuvawo neemubuuza ky'oyagala nkunoonyeze mu ddakiika 5 mbadde manyi gye kiri n'alyoka aboggola ani gw'obuuze nensirika. Kati neemanyi ono ajja kuyomba nensirika nentandika okunoonya kyesimanyi ntandika okubikkula ebiveera kino kiri kino olabala neemugana naye omanyi tosobola kunoonya ekintu ku pressure n'okifuna sooka okakkane tukinoonya eddako ng'okomyewo. Kati nze noonya ki kyesimanyi n'olwali kuva ku Saturday nze n'omukazi tetwogera akyanyiigidde leero si Monday tetwogera. Kati neebuuza ddala ekintu ekitupika okolemu obufumbo mu Uganda ng'osobola omanaginga hanga y'abano abantu kiva ku alright akugambye nti gwe omutolosiitawo buyisi ekyo kitegeerekeka olw'okuba wali tosobola kugumira kamanyiiro ka musajja yensonga lwaki wasalawo n'ogamba kagende ku kyeyo. Linda kugenda kuwa ansa yange mu maaso awo. Olw'okuba wali tosobola kugumira kamanyiiro ka musajja n'osalawo ogende ku kyeyo naye watuuka ku kyeyo era olw'okuba gwe toyagala tosobola kugumiikiriza kamanyiiro n'osalawo okoleki otoloke. Kati ekikyo kitegeerekeka. Kati ekibuuzo kiri nti gwe agumidde mu kiyumba ebbanga eryo gwandaba bbanga eryo gw'olimanyi by'omaze mu kiyumba ewa Bosongo oli mu kontrakiti nkimanyi waliwo ebisoomooza waliwo ebikunyigiriza ng'obumanyiro nga bwabwogeddeko awo abasinga mwenna mubiyitamu n'abaali bakozeeko mwabiyitamuko. Kiki ekyakulemesa okugumiikiriza obufumbo oba kiki ekyakulemesa okugumiikiriza omwami wo? Kati wano wenzija ansa eyange eri bweti
era we nalabye akavidiyo kano ansa yange nendiwerawo mu birowoozo toyitaawe ate nga mmanyi naawe era ye ansa gy'oyinza okumpa oba tompadde endala nkubuulire lwaki Kadaama agumidde akamanyiro k'omuwarabu nti akamanyiro kaliko okusasulwa akamanyiro ke bamumanyira kaliko okusasulwa ate emitwalo egitali ebiri egitali esatu bali mu bukadde babeeranga mu bufumbo nga babamanyira babayisaamu amaaso babavuma babakuba empi babagaseeko abakazi abalala mukwano ate nga teri kusasulwa nga n'olugoye olw'emitwalo 5 okulufuna lwa Krismasi ne Krismasi otuuka notakola n'otalufuna kati Kadaama ng'ali mu kiyumba nga yali agumiikiriza akamanyiro k'omusajja e Uganda mpaka bwe yatuuka n'agambawo ekimala kagende ku kyeyo nviire omusajja olaba yagumiikiriza nga taweebuwadde olw'ataano yakeeranga n'ayoza engoye n'azigolola n'afumba n'attera omusajja amazzi nga tekuli kusasulwa bamusasula bivumo na mpi bamusasula kumuyisaamu maaso nga bamusasula kumuzzaako bakazi balala kati lwaki tayinza gumiikiriza kamanyiro ka Mufirisuuti ng'agenda muwa akakadde omweru lwaki tayinza gumiikiriza kamanyiro ka Muwarabu ng'agenda muwa ekyenda engoye azooza naye ziriko okusasulwa ziri yayozanga zitaliiko okusasulwa emmere agifumba agolola naye nga biriko okusasulwa biri yakolanga byabwereere akolera mwami ndowooza nga ansa yange eri kiriya mukwano gwange alaba vidiyo eno ansayo eri tuwe ansayo butiki bannange mulimu vidiyo zendaba kale nezinsesa ate ng'abaana boogera bituufu by the way boogera bituufu naye nga ansa yeeyo akamanyiro k'Omufirisuuti kaliko okusasulwa agenda kubuuza engatto eriwa akubuuza olugoye lwange luliwa naye ng'okimanyi at the end of month ogenda kusasulwa naye biri tibyalingako kusasulwa ate nobeereko oba nti tebisasulwa naye nga basiima b'okolera some of men tebasiima kiri sayidi bbiri naffe abakyala bagamba oluusi tetusiima naye nga omukyala tayinza kusalawo kugenda ku kyeyo ng'abadde tanyigirizibwa okuggyako omuntu atafumbirwangako nga gwe wayita wafumbirwako olwava mu ssomero n'olumba ekyeyo nga gw'onoonya fyuta onoonya kiddako naye omukyala nga yava mu bufumbo n'alyoka agenda ku kyeyo alina ebyali bimutuuse waka bw'omanyi tebayita okulekawo obufumbo bwo n'abaana n'ogenda ku kyeyo oba otuuse ku kisenge ng'owulira okooye so munange byebyo naye nze anyway kyembakubiriza nina vidiyo y'omukyala gye ndabye nga agamba ndoza bawe ye Hasani atalabika amasi anyukaama kijja kukozesa kigambo amasi anyukaama alabika anyukaama yakagenda ku kyeyo nga aweereza Hasani olukoloddomoli lw'ebigambo Hasani yali eri ng'avuma omukyala gwe ekimanyi nakujja mu bbaala obeere mu batamivu banno lelelele kaakati omukyala ndowooza abadde n'asanya ebbanga Hasani tayagala kukola simanyi bakatandika konna akafunyeeko omukyala abamubuuma mu akalabyeko omujjako enjiri omwami tayagala kukola asiiba mu mayirungi kati Hasani ndowooza omukyala yatuuka n'abira ng'akooya Hasani n'asalawo agende ku keero olwatuuse ku kiyo bw'ati Hasani ndowooza n'akimanya nti omukyala yali nnyonnyonyi n'atandika okuba amasimu ga komokomo mubimanyi muyineyo abantu bammwe nga baali babakubamu ebitubi naye nga yamanya nti oli nnyonnyonyi ate omuntu ali wano e Uganda alowooza nti omuntu agenda ku yagenza kuyola tolina bwomukakasa nti togeze kuyola kati Hasani akuba akasimu Kadaama amusindikidde ebikoloddomi lw'ebigambo n'amuweereza message n'amugamba mu mabaala eri tewagamba gye wansanga mu mabaala mu basamiivu gye ndi gye nafunye omulimu va ku ssimu yange toddamu kunkubira ndi eri mukwano
naye amaze n'annyonnyola n'agamba sannebeeranga mayirungi tayagala kukola bw'avuma omukyala ng'omukyala mumpi yasani muwanvu amugambe kati nza nti ndi mumpi gw'oli mwavu simu yange gibeeko n'amugamba olaba ebbaala ey'ente gye baguddewo gyendi gyenkola gye nafunye omulimu anti ondaba yunifoomu gyerimu naye mukyala yagenze ku kiri naye kati oyo asobola okuweereza asani ebigambo bye bityo oba abadde omwami we kitegeeza agenza omupe Uganda wano ga asani amutuusa wano ku mulagwa ebiteyo birungi koze ni musanyufu ng'amutuuse kati abakyala bangi nga baava ewaka ng'omwami amutuuse oluusi n'ava mu maka nga bateese n'omwami ekikaliyeere naye ng'omukyala yali agala kwewuna kizibu kati ate ensobi gimukola yeene omanyi twogera ebirungi n'ebibi ye kati tuvudde mu by'okuseka tuvudde mu by'okusanyuka tugenze mu kintu ekiri siriyasi omukyala bw'oba ng'ovudde wano e Uganda nga owulira omwami omukooye nkwegayirira tomusindikira bigambo abasajja tebaagala mu mukyala abayitako ajja kukola ekisoboka kyonna okulaba nga akukomya omanyi bino ebigambo byetwogera oli agamba kati alaba atuuse kale katulabe mukwano n'okola obusente buna ne bukuyita mu ngalo n'okola nga sente zonna ziveerako bizibu n'obutakolayo bbanga liwera ne bakutikka ne bakujja ewaka naye ng'oli alina kyeyakola nti wamuguuli ogenze ku kyeyo maidiya gw'ova Uganda ng'olina obulumi bwo ku bbaawo tuuka eyo obeere silent if possible at least bula bubuzi ve Uganda nga weetesekese kati gwali Uganda kimanyi gwamona Uganda nga weetesekese funa layini zo bbaawo zatagenda kumanya otuuke ku kyeyo layini z'amanyi oziddeko WhatsApp oziddeko oteekemu WhatsApp endala gy'ogenda okwogerangako n'abantu bo bannange silent kikulu nnyo silent kintu kikulu nnyo oluusi ayinza obutaba mwami wo ayinza okuba yali besiti wo ayinza okuba yali mutenda nga badde akwogeza mingi akulaba nga gwe yafiraana Mukama n'agenda akikkolera n'olinnyo ennyini bannange totuulira bantu abo nkwegayiridde tobaduulira bagenda kukomya kati olaba yalinnya ennyini yamalayo kakati alaba yakola kino yamala kale katulabe buli yeewana mbu yalinnya ennyini agenda kudda talina kyalina oluusi ayinza okukyogera n'atakuloga naye ekigambo kikwata Bayibuli etugamba nti okufa n'obulamu biri wansi wa lulimi lwo olulimi luno Mukama yaluwa amaanyi kyobola nti Mukama yayogeranga wabeewo kino nekibeerawo naffe n'atuwa obuyinza kakati omuntu asobola okwogera bwogezi n'akamwa ke kale katulabe ajja kufiirayo mukwano n'ofiirayo nga takuloze nga naye ekigambo kyayogera kyakwata abalala n'akuloga nodda ku media n'oyimirira maidiya omuntu oba ovudde wano Uganda ng'olina empalana ku muntu yenna omulinako obusumu kwagayirira bw'oba oyagala okusigala ng'oli mirembe bw'oba oyagala okufuna emirembe beera silent oba kubabuloka nga babulokinge oba kukyusa layini zituuke otandika obulamu obupya omuntu yenna ava e Uganda wano n'agenda ku kyeyo oba otandika new chapter kuba eddaala Mukama baalikulinyisizza entegeerayo oba tukyategeera ng'omuntu oli gw'olise wano e Uganda munjulira abakyala bali ku kyeyo oba abakubyeko ku kyeyo entegeera zammwe kati za waggulu nnyo oli Saudi kati okuba gane zidde njagala gendako kakati nange Germany njagala kuyingirako nedeko Finland Poland tugamba obwongo bukolera ku sipiidi etikeeta waggulu kati oli gw'olise wano e Uganda akyalowooza nkulowoozo n'ebye Saudi oluusi tannabirowoozaako ate olowooza biri wano mu Uganda kati Mukama bw'akuwa chance eyo gikozese abalala Mukama aggulawo oluggi akusooseza wano kumpi naye nga gy'olaga wanene ogenda kuyingira America bana bavudde Saudi n'ayingira America n'ayingira Germany n'ayingira wa
naye abalala omukisa guno tugukozesa mu bintu mukama nsozi n'akuteeka e Saudi oba mukama nasobola n'akuteeka e Dubai nga wagenda okujja kwongereyo wano wennyini gw'omusa gwakwadde n'ogukwata bwoti n'oguziringa bwoti n'okuteeka mu ttaka anti ki otandise okuvuma abantu abaali bakuyisaamu engalo abaali bakuyisaamu ennwe abaali bakulaba nga atasobola otandise okubavuma osiikudde entalo bw'osiikuddeko entalo ne bagenda ne bakuloga ne bakukomya bw'osiikuddeko entalo ne bagenda ne bakuzikiriza n'oddira mu bokisi mayiti bagikomyawo baseka oli n'agamba n'okudda tajja kudda ne mayiti bajja muziika ku ddongo abantu bali naye oluusi ffe twetiinkulidde entalo mayiti yatubeera n'abantu nga mutuufu ntoli yakunyiiza nga n'ekigambo kyakodekukeddeko kiwulire n'ogawayo kansirika mukwano bw'onoobeera silent kigenda kuyambako naye olwovayo n'osindikira abantu wali ku ebigambo bagenda kukomya oluusi contract egikoleka omwezi yesa bakutikka okumea nga tulina ate omwana olaba okola mwaka ne guggwako nga n'emitwalo 5 tobalina ku akawunti ne bw'onooba okoze emyezi 6 ne bakutikka ogenda kudda ng'oli ku zero so mukwano oyo omuntu just omulazeeko wano nti oli fa beta omuli wala nnyo era kulaba nga kasasiro mukama akulinyisizza bwe yongera kulinyikira mu Katonda kwabulizaamu mubi gamba mukama kati wontadde wano njagala ate ompa ekisingako bali abantu basobole okudda gy'oli mpola abali bakwogera nga kati be bakwegomba oluusi nga banoonya ne access ekutuukira bogereko naawe wakikola otya nga batya kwebyo bye baalinga bakukola oba bye baalinga bakwogerera nga batya naye w'onootandika obbaduulira w'onootandika okubavuma w'onootandika okulaga nti gwe wamaze tonnaba it is just a beginning otandika butandisi mukama alina gy'akutwala naye bw'otaweera ojja kukomaawo bakyala bannange bankuba kyonje malaba ku TikTok eyo era omukyala oyo akoze vidiyo ya Hasani nkomekinze mugamba mukwano silent kisingako nemugamba omusajja oyo ayinza okukuloga komenti yange ngikoze nemugamba omusajja ayinza okukola ekikyamu kyonna abasajja tebaagala babayitako era bwentyo bwe nkoze komenti yange bw'anaagisoma n'agitegeera n'agiraba bw'ataayagala okubimanya n'akontinuwinga mu maaso yakayingira ekyo temanyi tanaaza nanyeze ebiri oba 3 teginnawera omuntu asobola okukomeza ddala obulamu bwo olaba oyinza kwogera bwebuzikiga mu maaso agano nga tomanyi nti kiyinza n'omuluma naye nekimuluma n'azimbira okwo omutima n'atandika okukola ekintu ndi mukyala akkiririza mu Katonda naye njagala okutegeeza nti eddogo gyeriri ate sitaani gyali gwalondako gwokolera oba gwe weesiga bw'olondako nti ogenda kubeera wa sitaani era agenda kukukozesa bw'olondako nti nze ngenda kubeera wa Katonda era ogenda kubeera wa Katonda naye wa Katonda olina okubeerayo ng'ogoberera enkola za Katonda obutukuvu n'obutuukirivu naye bw'onoobeera ng'ekigere kimu kikyali eno bw'ogenda n'owalabula balabe bo n'obayisaamu eggaali ate nonna n'oweekweka mu Katonda sitaani edda bagenda kuloga eddogo likukwate wule Katonda tagatte bw'oba okyasobola okuyingira social media n'ovuma omuntu n'omuwalabula eyakwogeddeko ekikyamu n'omuvuma oba n'omulumba ku ssimu n'omuvuma manya toli wa Katonda weetaaga okabira Katonda akyuse embala akuwa embala y'obwakatonda embala y'obwakatonda tutuuka kusanga oli ne waakukola ekikyamu ogenda kusirika kubanga si gwe agenda olwana olutalo lwo Katonda yagenda okulwanira olutalo buli wosirikira mu Katonda ng'ataata banjogeddeko kino taata kinnumye naye sisobola kuzzaayo ndwana olutalo luno gwe Katonda alwanira ddala entalo kutidde Katonda alwanira ddala entalo
bw'oba tonnakiraba kusaba Katonda aliko olutalo lwakulwanira ojja kuddaana ow'obujulizi. Twalabako ku bantu abaatwogerera. Twalabako ku bantu abaatulaba nga tetulina lugendo. Ng'olwaleerenywa Mukama yabasoowaza n'akuyimusa. Bwe bali batasuubira nti osobola otuukawo mukwano batula kati tebabitegeera. Mukama yabikola nti ajja kusirisa abalabe bo, ajja kubasirisa. Teweerwanira lutalo lwa mubiri, fentano tuzirwana na mwoyo. Mmanyi abangoberera ano muli bantu abakkiriza mu Katonda. Entalo ezaffe tuzirwana na mwoyo. So mukwano gwange omulungi kita baby oyo mbayisamanya ogawulire munnange nkwegayiridde. Mukama ne wabanga akuwadde ekintu ekirungi kitya. Bano abantu abalinga bakuyisa obubi abakwogera tobayisa bubi tozangayo kigambo sirika. Ate Mukama gy'ananka okukuyimusa n'okukukolera si lwe ebigambo bigenda kujja. Naye gwe ky'olina okukola kwe kusirikira mu Katonda. N'ayongera kukweyongerayo mu maaso, n'ayongera kukuwanika, n'ayongera kukukolera. Nti baneeno ababadde bakola biki n'otegeera nti oli yakuloze nga wakitegeddeko bagambye yagenze mu ssabo n'akuloga. Tozzaayo muliro, waliwo alwana olutalo lwo. Ekiseera kigenda kutuuka bajje bakwebuuzeeko wakikola otya. Ekiseera kigenda kutuuka bagambe naffe tutwale eri Katonda wo. Eyali akuloga alokoke olwo omaze okuwangula. Omukwano nkwegayiridde. Bw'oba oli Uganda wano nga tonnaba kutambula genda kuteera. Kimanyi olina abantu abakunyigizza bantu. Nkimanyi olina abakulabye ng'atalina lugendo. Nkimanyi oyinza okuba olina wa mwami wo ng'akuvuma oli kampi nga ye bavuma oli mukyala Asani genda byalangira Asani. Oli kampi nze ndi muwanvu ye nakulonda nti nudde wa tolina fuuta tolina kinyongerako. Mukwano okimanyi bikuluma naye bw'otuukanga okukyeyo nga Mukama aguddewo oluggi. Togizanga omusajja ekintu n'ekimu. Muleke Mukama amukumireko omuliro ku mutwe. Atandika okuba amaviivi ku ttaka. Kuba kati alabo alina kyakwetaagako. Luli ebyo yabyogeranga ng'alaba tolina fuuta tolina ky'omwongerako. Kati alaba nti olwaleero olinnya ennyonnyo. Kasente kajja. Waliwo abaana ng'oli kuteyo nga ne famire yo baali baakukyawo. Nga ne taata oluusi yakwegaana. Yakuzaala. Naye nga teyamanya nti omwana yalinnya ennyonnyo kati ajja akwenya mpolampola. Kitegeera. Leka Mukama akole ebintu bye. Tetwetaaga kulwana n'abantu. Bw'owulira nga bikumiza nnyo zakola bakulumiza nnyo. At least kyusa ennamba z'amasimu. Even n'okubabulokinga tekikola makulu kwera nti ayi nambulokinga oba agendera enambulokinga. Omuntu omanyi abantu bazimba omutima ku muntu butono. Kyusa nnamba zijjeeko. Kyusa ennamba endala ve Uganda ng'olina layini endala z'owandisiza ngeeza. 2. Olulinnya ennyonyi bw'oti n'otambula n'ogenda. Kyusa layini. WhatsApp zituuse. Then social media zizo. Byo byabalungi naye nga tugezeeko okuba nga tetwetiifuulira mitawaana. Omumwa guno ogulaba guno teguzadde bizibu woowo. Omumwa guno oyogera ekigambo ekyo oli n'akizimbirako n'asaanyaawo obulamu bwo bwonna. Kati silence is the best way to revenge. Okuwanyisiganya ebigambo tekikola. Enewa abadde abantu abalungi mukirize nkome wano eno bambi. Naye ensonyi olina ky'oyizeemu, olina ky'ofunyeemu. Mukama abankumire nnyo akyakumira mpeera. Tubeera kuba nga tusinkana mu vidiyo eziddako. Ababaddeko nga mulayikinga, nga mukomentinga. Mwebale nnyo mwebale ddala. Batuwadde ansa zammwe namwe mwebale nnyo mwebalire ddala. Amannya asigadde nga nze Magi, amutya omupya. Bw'olaba nga ttane nyinza okukukolera.
nkusaba onkonye kalo kagambo subscribe mukwano obeera ng'otwegattako bw'omala okubona akagambo subscribe waliwo akalala akajjawo akalinga akade nako kakoonako buli vidiyo gye nteekayo ejja kuba esooka w'obeera ng'ali special ku channel. Alright, tusinkane, bye bye.